Sirika fetwogere kuba tukusanzeeko wano. Kabata nzijako lekeko kino ekisiraani. Wabagabeze kwetaaga. Tenga kujja kuji. Lwaki nkujja. Gwe myaka gy'ozaala Tasha soko ntunuulira bagenda mu video zangu. Ateze nkwaga saati. Nze nkwaga saati. Myaka gy'onzaala njagala weewa amakulu ku myaka gyo. Omukazi tosobola muteeka mu kamera ne bakugamba n'oyasamirira olinga alisa abeewaffe. Nze nkwagaza kisagala kuwulira. Bali mukugamba ensobi yo mu kifo ky'ogamba sorry weetondera abantu kuba njogera ki oli musiru. Naye oli wano oyasaamirira. Mbwolina sente tewali wano sente z'ogwesibe wakali amazi oba nina ensobi jangu osibe kale ulira omusajja omukulu atuwananga bw'alina sente mbu yavaamu agagagamba ensobi jangu osibe nkugambye olinga amazi naawe nyigira ddala osibe mannyoko temuvuma temuwemula ayi twaziganya okuwemula oli musiru onza saamirira gwe bagamba nti omwana omuwala yabadde mumakindi ngamba mubadde temumuyamba nze nsoose okumulaba mu makindye nze yakamalamu ennaku 10 obukumi gwagambye ojja basibala tonyiiga kasoketuze Moses Sebaha nze kinderedde mu video kimanyi nze kinderedde mu video nange mbadde njagala kunyenya mwami oyo ekintu kyowakola kikyamu nnyo era nze singa nali eyeewuwo singa nakulumba dda ndi munayuganda alumirirwa buli omu naye ekintu kyowakola kikyamu nnyo vaayo weetondera abantu that's it simple nze bwenyiiza omuntu nze bwenyiiza omuntu ngenda kwetonda kuba togenda kunzijjako anti bwana Moses nze sinaba kunyiiza bwana Moses sonyiiziza nze njogera ku kintu kye nalaba anti ulirizaamu bwana Moses ulirizaamu nze sinaba kunyiizaako era sobola kuvaayo ne neetondera abantu gwe kati bwana Moses goloza lwaki nkuwuliriza lwaki kati kali kamazizu sikawuliriza goloza sitegeera ensonga engeri gy'ozizimbyemu ndala ate kali kagadde kujja kummanyiira tekayinza kutuuka ku grade gyendiko nze sisobola kuvuma muntu kuba buli muntu mu respectinga so kuvuma muntu wama tugende mukulu Moses nze kyekyange kiwedde kuba ndi ku mulimo ndi eno mukwera nange ninga gwe ndi mukwera nze oli awo oli omwana muwala oyo bw'oba oyagala sente nze nzikulifandingire back I have them mpa account yetodamu kuswaza mwana muwala anti kati bwana Moses amalabayo abantu kyabatalaba kiri kimu omukyalo oyo amaze emyaka egisuka 10 ng'ali mu makindye yandibadde tatuuse na ku grade bwatyo nga gy'aliko omukyalo oyo buli muntu yenna gwatuukako emakindye asika busisindabirwamu bamugoba bugobi genda eri bamuyita ngulalu bonna abali mu makindye nno nkubuulira bonna bamumanyi naye kaakati nze avudde eno omukyala nga simumanyi essaawa zino omukyala kuwulirizamu omba Moses bagamba okumubuuza ebibuuzo bye wabuuziza kuba video anti kakati bwana Moses labayo kale nakoze ensobi mu kumubuuza lwaki tebatunuulira ekirungi ekyakivuddemu omukyala amaze emyaka 10 teri mu makindi amugulira wadde sowaani y'emmere mwamuteereddewo akawunti kwe tuteeka ssente ngamba wulire nedda wambasooka owulize bwana Moses nditako nga tonatunuulira birala ne weebuuzeemu essaawa zino omukyala bw'abeera nga yafunye n'omuntu eyamugje ku street waasula ali ku medication ate abantu abadde bamulaba nga bamuyita ngulalu emyaka 10 lwaki nze yazze Saviour one day salute you kati nze kanveewo nze ngenze mwami Kabaata gwe gusoose okunchaja thank you so much I always watch you ffe tuli eno mwana twera tuli banaku nze ndi mutoolo wano I'm looking for money yes ndi mutoolo mukono bankozesa bukozesa ndi kukyeyo nze ndi mutoolo akubuuza oli luddawa ndiranga ni wano ewembudoni oba omanyiwo wendi wenchapira
mpulirayo ng'ogenze mangu. Ngenda nti ndi ku mulimu gwe tobirabi uniform ndi ku mulimu. Oli mufumbi. Ndi mufumbi nfumba emmere buli kimu mukwano ffe bye twayingirira. Nenda sooka nno okwoza amasuwaani naye I'm proud of it. Kati wasoba kwoza amasuwaani n'omala n'otandika okufumba emmere. Kati nkyukuba kati nfumba. I salute you guys. I love you so much. Mpulidde ogamba olina ssente ozitwala wakati. 10 ndiyina bwe mba mulyagala eri oyo omwana bwe babadde batadde ku social media ndiyina bw'oba oyina nze mpeereze ennamba nditeekeko. Liteeke ku ssimu saagala kuzanyisa ssente wano. Nsindikire mu box nja ziteekako naye bambi zituuke. Zijjatuuka totya. Nze ndi mutoolo wano. Omutoolo si musango. Omutoolo si musango. No, I'm proud of it. I love you guys. Take care. Sebo tujja mu inbox tuzaagala ssente ezo. I'm waiting. Size wano kweraga nzize kugonjola nsonga eyo nange. Kale Moses Keke. Mezaya ng'oseka kikigwa ataanudde abantu. Why do you laugh? No, Moses ayogedde bulungi. Nateeka ng'ombuzeeko ludde Moses ayogedde bulungi. Omanyi Bwana Kabaata. Bwana Kabaata. Abantu nga omuntu avayo okunenya Eddy. Ajja sooka asiga ekifaananyi nti abantu bano abalaba omukyalo